Emmanuel Mujebale jemkwasaganya mugamba mutya ambala musizako ne mbatumirako obulamu bugamba mutya je mutambulira mwenda mwenda atuna Rose Construction zikuzira omusanvu munana munana chinana munya nsanvu mwe muchenda mutano bakora kuya kuzima kuwa plan za mayimba nebidala banonye kati mwogeraganye kubisinga kao katandikirako kuba muyita Big Eye ono omusajja ali awa instead of kwagamaya tamanchi dako aya nabuyayanyi owavu omulumye ne butuko kubanga almost bumujjako nenge kirese ekyo ki mbeera gyawangalira Big Eye wetwogerera alabikanga asaze ddiiro ayingire people power era bwatyo n'asaba people bamusonyiwe byonna ebyamusobako Big Eye agamba yejjusa olunaku lyakera ku makya n'awagira NRM kubanga yabayirawo mubiri yabaterawo mubiri yabakolera buli kimu ne bamusasudde maziga na kukaba agamba nti kariya ye ng'omuyimbi yafa lwakuwagira NRM government naye tebasobodde kumuddukirira mu kaseera kuwaberedde obubi ennyo agamba nti ejjusa olunaku lyakera n'akola ensobi n'abawagira era bwati agamba nti mbutuufu ensi bwegaana oba olina okudda eri abantu bo eri abasobola okuwuliza eri abanaakwagala okusinziira ku mwana mulenzi Big Eye agamba nti mu kaseera akalo amaze obirowoozaamu alabanga ekkuba lina limu lyokka kugenda Bobi Wine kwetondera bannaffe ba People Power kutandika kuwagira Bobi Wine nakumukkirizaamu kubanga alabika nga yalina future ye agamba nti yengeri gyali omuyimbi emirimu gyamuggwako agamba nti osanga wanadda People Power n'abantu bennyini aba opposition oba People Power banaamukkiriza ne baddamu ne bamwaniriza ne bamukkiriza okuddamu okuyimba addemu akole emirimu nga bagina okuba nga gitambula agamba nti abonyebonye abanja ssente ze bazimumye ne bwankubadde ssente yamala zizikolere ne nga banne kino nga kika ekiri wano so ye mukulu Big Eye yembeera mwali jjukira Big Eye ono abaddengawo nga awana President Museveni ebbanga erise na lino azenga atabuka nabo mpola okwetangira COVID-19 yono kubanga tasalina ssente wakola tacha performing awantu wona nga n'obusente bali bamu okuva muenda yono bakyabumuwa n'ava n'ageza okwagala okubanja ku ssente ze yali akoleredde nga tazirabako n'atuuka n'okwagala okuloopa President Museveni mu kooti asobole okubanga asasulwa akasente ke yakolerera agenze okulaba ng'embeera etabuse ndalaba nga the only solution is kudda ku side ya Bobi Wine oba kutandika kuwagira People Power era n'agamba nti ye nga Big Eye ali ready okuwagira People Power kubanga ategedde amazima n'obugolokofu nti future ye okuddamu okudaawulwa okuddamu okusobola okubanga ayimba okuddamu okufuna ku ssente mbulamu we alina kuwagira Bobi Wine nga bwe kiri nti ebyobufuzi we don't have a permanent enemy ndoza abantu baffe omukulu nu bwavaayo ne yeetonda bulungi nnyo nga si bye bino byabaddemu ebyomukabira n'ava ofisha alaga nti mutuufu nsabye mumwanirizenga mumukkirizenga ndowooza aba ategedde ensobi aba ategedde n'ekyagaana mu bulamu bwe mumukkirize muwe mukisooka okwira kubanga mwe mwamuzimba mwe mwamufuula ekyo kye tulabako mwe mwamufuula Big Eye gwe tumanyi owekitegeera nakati musobola okuddamu muddaabulule since munayuganda munaffe since yeetaaga obulamu obulungi since yeetaaga embeera ennungi mu mbeera mwe tuli bwaba yeetaaga assistance n'ebirala ebigenderako ng'ebyo make sure omusajja ono omumuwagira ate mumukkirize mumusupporting aleme kutufaako because he's a talented guy depression gyalimu n'embeera gyalimu bw'atakole bamubudaabuda bayinza okumubika nti Big Eye yagizati nga yagize eki ng'ebyebividdeko kubanga mwana tu ava ne mbulambu esi ajjukira n'ebizibu bya famire emusumbwa bamuma omwana donzera amuvuma talina sente talina ki awe tuli nze wasemanulo.